side endala kiba kirungi ebansobye etya nga member wa party wasaininga kubeera mu party olina okukkiriziganya neki n'ebintu party byeyogera bwegamba nti abo bwe mujja nga mwenna mwesimbyewo mujja ne mufuna kaadi oba tofunye kaadi abalala mulekere eki abantu abalala kati ojja kusanga nti mu party ezisinga tebanafuna process eyo gye bayita ya reconciliation after primaries after vetting nga bwe kyali for NUP walina okubawo meeting n'otuuza abayiseemu n'abatayiseemu ne mu reconciliation eba dialogue kyova olaba nze simbo yange yali kameeza nti buli kimu tukiteeke ku mmeeza bwe tuba tulina obutakkaanya tuteeke ku mmeeza oyogere point yo nange njogere point yange eyo politics entuufu gye bayita democratic politics democracy kitegeeza nti bakusizaamu ekitiibwa ne bakubuuza ne bategeera gwe kyolowooza ne balaba n'omulala ebintu byonna ne babiteeka ku mmeeza mwenna ne mukkiriziganya ekyo tekyaliwo mu pate awenzira ku kigo kyange NRM enakuwavalyuzaayo omukuwavalyuza mulimu ne demokrasi ebamulina nanti kati awo olabira nti taliiwo lwaki abantu lwaki bandibadde nga baggwaŋŋana mu bulago abasajja abakulu twalaba NRM kulaba woti n'ogamba bannaayo era bwe mpulira NRM gegamba nti NUP erina obuvuyo ngamba nti bano basajja actually be basinga obuvuyo they are more violent than any other party according to the past elections so awo kiraba nti kwegamba conflict will always be there obutabanko bujja kubeerawo kasita mutabu backstoppinga nga party mulina okuba nga mulina techniques structures ebintu ebiyinza okubayamba mulina okutema empenda nti kino bwe kiraawo because you have to foresee these things nga bakulembeze mulina kuba ne foresight so ndowooza parties zonna zafailinga ku ekyo kati bwe zafailinga naffe ng'abantu naffe ne tukola ensobi kubanga tolina kujeemera party n'ogamba kaŋŋende naye lwakuba party naye efailinze nawe ogamba tewali kimbindinga naawe n'ogijeemera naye n'ekirala ku side endala weŋŋambidde lwaki kyali kirungi nti neesimawo nga independent nina omwana muto bamuyita Aiden Kamukama Junior alina emyaka nga3 njagala mu traininga era n'omuyamba okutegeera nti alina okwekkiririzaamu kubanga okwekkiririzaamu belief ekyo kyekintu kwegamba ekisindika abakulembeze abasinga ffenna tetwakula nga tuli bakulembeze tetubeera na gundi bagiyita batya eno throne engule tetuba nangule nti ono mukulembeze oba ono mukulembeze otandika okukulembera okusinziira ebintu bye weeteekamu empisa z'oyiga amagezi g'ofuna ng'oli mu ssomero mu banno n'otandika okuyiga okubeera omukulembeze kasi otandika okupracticinga nolaba ng'osobola n'ogamba waaye kanyongere nkulembere abantu kati nganze najja mu bukulembeze oba mu politics okuweereza najja kuweereza abantu najja singa boss kyova olaba nze seyita road councillor neyita LC5 councillor siri road I've come to serve manyi bintu bingi byensobola okuyamba abantu kyova olaba nti nze LC5 yekka yalina manifesto muno nakuma okatasuma twogere ku mbuzi z'omukulu kuwavalyuza ekibiina kyo era twogera ku demokrasiya mu kibiina kyalimu demokrasi kituufu mu NRM mwali naye kyetulina mu NRM tulina abantu abalina omululu mu kibiina n'osanga omuntu nga agafu gonna mu NRM ageetaaga mukulu Tariiki nti okimanyi bulungi ebyobufuzi byembaddemu enakawa kuva nga myaka kati 15 youth councils mbadde ssentebe w'abavubuka ku Bukoto nga nze chairman wa NRM nenzijja ku division nembeera secretary labor nenzijja ekisaawe ekiwedde nembeera sports ku youth councils mukulu Tariiki ng'onfollowinga bulungi nnyo so naye tulina ekizibu mu NRM osanga omuntu ayagala okuba mu youth council ayagala okuba kansala ayagala okuba ekyamaani wa liigi ebyo byonna mu NRM kyekintu kye tulina era ffe kyetwagala President Museveni okumulabira tumugambe ekintu kye NRM kikyukemu omulugube olina omusanga nze bweyogera ku mulugube naye mwenyini njala okunyumire bannansi tiketi yakulema okuba nti ogikwate n'okoma independent ne bakuba akalulu kusi mulugube ekibiina kibugambe twali tiketi ono mu following mubere nga mutambula gwogamba nedda nago si mulugube lwaki olemerako nago si mulugube
omukulu gwe navuganya naye mukalu njala nkutegeeze ne DRFOM yalema okuzikima ekololo kakati omuntu ng'oyo alemye okukima DRFOM mu kaluka jeno tazze ne kutale center atiddeyo njagala ntegeeza Abannayuganda nti abantu abavuganya mu kaluka NRM abakwata flag ne ku byalo tebakola ki abamu tebabamanyi baali banafu nnyo abamu bajja ne badyekadiika kali ne bazifuna fe aba independent njala nkutegeeza amaanyi ge tuyina ne mu generation zino twakutte ekyokubiri ekyokusatu alina fulaga nga asembye so si mulugube nti ne munnanga oyo gwogamba gwe navuganya naye yakola bubi nnyo so twakola bulungi nnyo ffe banga aba independent era tusuubira singa President Museveni yakwata facilitation eyo gy'abadde awujirira abantu bano twalikoze na bulungi nnyo akasimbi tekatuluma naye era naffe tugwanira okuweebwa akasimbi ako era President Museveni tumwetaaga tumwetaaga okumulaba okuba nti ensonga zaffe tuzimuyitiramu ekisookera ddala abantu abakwata fulaga baali bafere abasinga abantu abakwata flag ne ku kyalo otuukawo n'omunoonya nga tebamumanyi ba independent movement bemulaba abo abajja ne bavuganyanga bannamunigina balina amaanyi balina abantu emabega ababaliko nawe ekityo tugamba President Museveni singa yakwata ffenna n'abeera nga akola kyatulaba nga bwe twalaba emawogola tulaba munnaffe sodaze tulaba kasyaze era bonna ne bajja kakati sisuubira nti abantu abo nga bwe walaba bajja nti bajjanga tebali facilitated naye ffe twalekebwa nabwe kityo tumanyi President Museveni kyamani waffe taata waffe tumanyi awuliriza twagala kumulaba abeere nga tumuyitiramu ensonga zaffe jo twamutegeezezza ku lutimbe zonna ezabaddeko ne tumutegeeza nti ensonga zaffe ze zino ne tuzisoma era twagala kumulaba tubeere nga tuzimuwa singa anaaba tatulabye mukulu katasuma ngabukyali ku nsonga z'omukulembeze gwa mugaba lwa musinga kyamaani wamwe kitalina buzibu ensonga y'okuba nti nno tuli party politics era nga omuntu obeera oyingidde ekibiina olina okuba nga okizana ne ssemateeka wakyo n'obwataano omenya ssemateeka abenaale ssemateeka ayogera ki ku muntu singa oba tukutte fulaga weebale nnyo ssebo Tariq ssemateeka yatutta tewalina wadde kawayiro wekatukwatira nti tojja ne weesimbawo wannamunigina era njagala nkutegeeze yemu ku nsonga lwaki twakomewo ne twesimbawo singa akawayiro katukwata osanga twali badde tetujja kyova olaba nti NRM buli kimu kyekola tukifolowinga bwe yagamba nti kati tukyusizaamu tugenda kulonda nga tusimba nnyiriri era twasimba ennyiriri ezo wadde vulugu yajjula ng'era aleepeddwa chairman waffe NRM ate najjula okuba nti abantu bagulirira najjula okuba nti abantu basomba abantu okuva eri n'eri vulugu oyo bwonna waali naye ffe tetujja kuva mu kibiina okujjawo nga tulabye omukulembeze w'eggwanga bw'anaagaana otulaba ekibiina abantu bwendi nabo nze nga ssentebe waabwe jo bantegeeza nti ennaku nnya ze bamuwadde bagenda kyabulira weewaawo omukulu Kamukama Alex ekibiina ebintu bingi n'oku tulabe abantu bavudde mu DP bagenze mu NUP muze independent NRM muze independent kino kirekawa obukulembeze bw'eggwanga Uganda okuba nti ebibiina byeyawulayawula tebagwera mutega ebibiina byabwe kirekawa obukulembeze bw'eggwanga Uganda n'ebibiina ebyokuba tubitambuliramu bw'osoma history ya Uganda ogenda n'olaba nga ebintu by'obukulembeze kwegamba parties zibadde nga zeefominganga oluusi nga zitandikanga interest groups abantu ne babeera n'obukuukuulu kwegamba abantu ab'endowooza ey'awamu beegattanga era kintu kwegamba kwegamba tekyennyamiza kulaba nti NUP yasobola okusika abantu okuva mu DP mu FDC n'abantu abalala ffenna twamanya nti NUP yabeera the hype people power nga yakatandika abantu baali banoonya omugendo people power lwaki yabeera y'amaanyi lwakuba yali etwala the ideals of the people endowooza z'abantu nga yeerabika ng'ekola ki yezitambuza wanamujjukira bulungi ekintu kati ekiri mu tubonyaabonya abantu abasinga mu communities internet bamemba ba parliament abalala can you imagine eryetteeka baaliisa batya nga bamemba ba parliament aba NRM abasinga mwebali DP abantu abalala bonna weebali
Honorable Kyagulanyi ye yayimirira omanyi litigation oba kwegamba emirimu gino gye tukola si gy'amaanyi nnyo bintu byakwogera naye oyogera ki oyogera ekintu ekyokusooka ky'olinako obukakafu baleeta etteeka n'olitunuulira n'ogamba nedda mu tteeka lino lijja kunyigiriza abantu kubanga jjajja wange taata wange muganda wange manye embeera gye tuyitamu tajja sobola kubeera ng'ateekako data ng'omukulembeze tuve mu bino ebyokukayana kyokala wanze sijja kukayana actually kantwale guno omukisa okukongratulatinga muganda wange Kato Paulo eyayiseemu mu nuupu yafuna tiketi ekyo n'asooka n'ansinga saafuna tiketi ekyokubiri n'asobola okukola kampeyini ye nga bwe yagikoze nange nakola ekyamaanyi nange nagezaako era nange mmanyi nti nina obusobozi naye tulinanga abakulembeze okuyiga okukkirizanga n'okumanya kiki ekigenda otwala abantu baffe mu maaso mu kifo ky'okulwanagana nze bwe twali mu kampeyini nagamba bakandidate twali 14 abeesimbawo Makinde West 1 bonna nabagamba temuli sibisanya nammwe muli bakoligi era mbaagala nnyo bw'otwala ofiisi kiba kisimaakyo bwe njitwala kiba kyange so tulina okulekerawo politics n'ey'okubiisanya ne tulyoka ne tutegeera engeri y'okugonjolamu ebintu structures nga zino ezaabaddewo ensobi zonna ezaabaawo tulina okukwasaganya ne tuzigonjola for example nze ngenda kukola bwe nti eyayiseemu ku nuupu Kato Paulo ngenda kukola naye kubanga mmanyi nti nze amasavanti njagala kukolera abantu bwemba nina kyemmanyi nga mmanyi kiyinza okuyamba abantu lwaki mbakotogera obuntu obwo obutonotono obumulumulu bwe bugenda okutta politics ya Uganda olaba nti mu nuupu abantu ba DP bajja ne wabeerawo era entalo mu nuupu ng'abantu ba nuupu bagamba tetwagala mutuleetemu ki ebyabalemerera edda obuzibu bwammwe mubutuleetemu kintu kikulu nnyo aba DP bwe bava mu DP najja mu nuupu n'akola teamwork omanyi mu teamwork bagamba nti gw'oleeta ki ku mmeeza si kyotwala kyoleeta kyetwagala okulaba kubanga bw'oba oleeta obukugu bwo oleeta obumanyirivu bwo mu politics oleeta ebirungi by'oyagala okukolera abantu passion yo love yo gy'oyina ng'omuntu ebintu bye weeteekamu kubanga buli lunaku buli omu yeeteekamu oyiga obangulwa abazadde boogera naffe tufuna counseling ebintu ng'ebyo byonna bituyamba ng'abakulembeze okufuuka abakulembeze abayinza oyamba abantu. Mr. Alex nga wumba ku nsonga eyo. Essebo. Onjalo oddemu mu kiso kyange ensonga gyekubuuza nti okuba embeera gye tulimu muze independent mwali ku tiketi zabaemu okuba nga mufuna ebibiina byonna ebyenjawulo sibuuza nukuliko ba NRM. Yes. Nimba nga tebazibwa independent nabiki birekawo ebibiina by'eggwanga birekawo NUP birekawa NRM, birekawa DP, birekawa parties zibirekawa mbere yo ebirekawa. Ekibanga tunabedde tibangi nnyo. Ndoza kiyamba kuba lwaki kiyamba. I mean wano tulina ba independent abakubye aba parties kiraga ki? Kiraga nti omukulembeze ekyokusooka olina okuba naawe ng'olina amaanyi ng'omuntu. Era ne parties ezisinga nga tewesigamye ku party amaanyi ng'omuntu ogajjawa. Emyaka gino gyonna gy'obadde oze weesimbyewo myaka 5 emabega obadde okolera ki abantu nanti ge maanyi obadde oyamba ki abantu obadde olina kyogatta ku kitundu kyo olina kyewegasseeko nga gw'omuntu abantu bye batunuulira kati asoma embeera girimu eno independent NRM weeri kirekawa pate z'eggwanga Uganda eza politics kituyamba tekirina buzibu kubanga bwe tunaagamba nti aba independent baleme kujja omuntu just owa pate yabajja tujja kufuna abakulembeze abatali batuufu nga bwe tutegeezezza nti mulimu abantu abakwata flag ezaffe naye ng'omuntu oyo tetumanyi na gyafuutuse tetumulabako mu byabufuzi ajje omugambe nti akutte flag era yaba ayitawo akulembera abantu tuyinza okufuna abantu abatali batuufu muganda kamukama weebale nnyo sebutaliki n'okuleeta n'omuntu ateese endowooza ennungi njagala nkutegeeza otunulira ebifo by'obufuzi bya America baguluminga omuntu okutuusa nti kati bakutadde mu kifo ng'ekya seneta bajja bakuteekateeka kaakati ebyobufuzi byaffe byonoonesebwa no mu Uganda muntu afuutuka eri nti muntu ye w'amaanyi kaweebwe tiketi so ba independent tekirina buzibu kujja
as long as ye best candidate agenda okukolera abantu asimbye emisingi wansi najja akulembera abantu. Njagala nkutegeeze muganda wange nina kansala waffe abaddeko ow'Ennakawa Immaculate Chocho azze azimba tubadde naye mu youth councils ne tujja nga azimba mpola mpola ebyemizannyo bye mbaddeko nga sports and culture najja nga yeezimba era yayitamu nga independent yali waffe WNRM n'atwabulira at this time yalondebbwa mu kalukwero C5 nga talinawo ali German ku NUP bwekiri sijja gamba nti yabadde weevu naye omwana oyo azze nga yeezimba ate nga ffe bennyini bwe nali nga ssentebe waabwe ku muluka namugamba saagala okome wano njagala oyeyongerewo okwambuka ne tujja ne tumutwala Ennakawa ne tumuzimba this time ye Lord Councillor nzimbye abaana Lwegaba Ismail Ebukoto omwana ne mugamba nkuzimba saagala osigale ku zone at this time ye kansala wa Bukoto 1 so tetutunulira nti bibiina tutunulira omuntu n'obusobozi bwe naki we yeezimbye ng'agenda kukolera chairman w'ekibiina byogeddeko yagamba nti mwenna mulonde yabadde ensonga kuzimba zasudde okuba nti era yakoze bulungi itano bikali mwine entalo munda mu kibiina munamu empokola mulimu okulanagana alaisazi naye ndaba kimuliko tolowooza nimwongera kusatula kibiina ya kituufu entalo tuzirina bwe nkuwaayo ekyokulaba jjo mukulu nabadde mpulira Rogers Mulindwa nga tumaze okwogera twagala okulaba omukulembeze w'eggwanga sebo njala okutwala omukisa guno kutegeeza mukulu Rogers Mulindwa bana independent movement abantu okusukka ebitaano si basanyufu ne statement yo gye wakoze nti omukulembeze waali emyaka 5 mu mulinde mujja kumulaba secretary general ayali batutte yali busy fe secretary general njagala tule mu kamera sigwa ino tutwale wa President Museveni tumanyi gyabeera President Museveni tumanyi State House gyabeera tujja mu kima tuyina entalo nyingi nga bwe nakutegeeza ebintu byaffe babisuula mu kisero entalo zisusse President Museveni yangu otaase ekibiina entalo zemwine ziri munde zirekawo ekibiina nga NRM tekiina gye kitwala walungi era tuuli bweraliikirivu nnyo nti Yoweri Kaguta Museveni chairman waffe ng'omaze okuba nti tokyali chairman singa kibaawo ekibiina kyaffe tulaba nga kiri mu matigga kirekawa omuntu agamba enjogera ebadde yagamba nti NRM is a mass party okyasobola okutambula ngaojogere ya kituufu ekyali mass party singa omukulembeze era anatusinkana nze ekimanyi bulungi President Museveni talina kintu kyatwala for granted ajja kutulaba bwana batatulabye olwo kibiyise naye simusuubira nti alina ekintu kyonna kyatwala nti tekiriimu tumusuubira nti ajja zino omugaso gw'amaanyi nnyo ekyokusooka omugaso ogusooka actually ekirungi nnyo nti tugogeddeko civic education okutegeka abavubuka okubeera abakulembeze muganda wange tali twasoma ffenna oli ku TV kati lwaki webangula bintu bingi bwegattako kubanga twasoma birala naye wano ebintu bye weeyigiriza ekisooka communication okwogera njagala nnyo Obuganda era ndi musajja wa Kabaka lwaki Abaganda bayina communication skills bayina engeri gye boogeramu kyovola basobola okusika abantu bangi ne babeera center ya business mu Uganda era olaba nti bakipinze that prominence up to this time okwogera communication kintu kirungi nnyo era mu nsi tuyiga okwogera otandika ng'oli muto ng'onanagira tomanyi kwogera bulungi n'oyiga n'ogenda mu ssomero abazadde bo ne bakuyigiriza okusinziira ku byobuwanga n'ebyekika n'oyiga okwogera n'abantu naye ate bino ebintu bye twogera kati bintu biyamba bangi buli bw'obangulwa ng'omuntu okuva ewaka otuuka n'obeera ow'omugaso ebibiina NRM NUP DP n'abalala bonna balina okumanya Uganda is a young population abavubuka bangi bato 78% tutandise tutyo babangula trainings traininga kati nga muganda wange ono bwagamba nti ye waliwo abaana be yakwata n'atraininga which is true nange mbuziga mulimu abaana abayiseemu wano
ku LC3 LC2 LC1 youth counselors bena training kubanga natandikawo youth trainings kati ogenda nosanga pate nga NRM nti pate nene nnyo naye mbuziga tebalina mukulembeze w'abavubuka n'ekirala n'abavubuka bonna be balonze njagala ngambe mu Uganda abavubuka be balonze bamanye ekyokukola mu office gye balimu tebannabangulwa they haven't yet been trained leadership basic things oba training omuntu otegedde otya ebizibu by'abantu identifying problems bw'olaba omwala manya nti ogw'omwala gugenda mu kasasiro gujja kuleeta obuzibu kubanga obulamu bw'abantu buli mu butyabaga genda oleete KCCA kintu kitono nnyo wandiika ebbaluwa ewa KCCA obagambe mu kitundu kino ne kino twetaaga ozimba omwala kubanga kasasiro atandise okuwunya KCCA ejja kuwandika egambe nti tuzze ddi ejje ereete emmotoka ya kasasiro ereete n'abakozi ekyo ekizibu kigonjoolwe abakulembeze baffe kyekirala tulina okuba ne social accountability mechanisms okubeera nga abakulembeze baffe tubateeka ku nninga twogera nnyo kino ekintu era mbadde nkyogeranga nnyo mu campaign bannaye mwe babboosi abantu tubayita nnyo babboosi nga tusawa obululu naye ate abantu nabo basobyamu ku kino bagenda ne bateeka abantu obwesige mu bantu ate ne babafuula babboosi ate ne bafuuka babboosi baabwe ensobi we basooka ogikolera we wano mu campaign twogera ku nguzi twagala kujjawo nguzi twagala kyusa Uganda enguzi etandikirawa omanyi mbu bw'oba mu campaign abakulonda ate be basiga okukaka enguzi naye ate ebibiina by'obufuzi bikyalina omugaso mu ggwanga bikyalina kuba nze ndi wa NRM naye ekibiina kya DP wenkitunuulira nkiraba engeri gye kizze nga kimentaringa abantu ebibiina ebyo singa binaaba nti tebisaanyeewo obukulembeze bwabwe tebwetemyetemye bijja kuba bikyalina omugaso mu ggwanga kuba bimentaringa abakulembeze nze natunuulidde Nakawa nga ntunuulira aba MPs abadde beesimbyewo nentunuulira DP yabadde ku ticket nentunuulira Lanlisisize nga ndaba nga is a true leader however ng'olaba nti is not known ng'olaba nti alina flaga yaffe wa NRM amanyikiddwa from Yala kwegaba banoonya ani gwe bamanyi naye njagala okuddayo okutegeeza nti we biba nti ebibiina ng'ebyo nga byokuwadde DP ementarinze biba birina omugaso mu ggwanga tujjewo abakulembeze bano abalowooza nti ndiwo NRM you will not appreciate ekibiina ekirala gy'oba olabye obulungi obukirimu tulina okivaako kyova olaba by the way abantu abamu babadde abamu NRM omusanga nga atunuulira omuntu ali eri mu nuupu n'amukubamu nnyo tooki naga omuntu ono nga ndaba alinamu omulamwa najja n'amulonda n'amuwa akalulu era abangi nnyo balonze abantu abo nga wa NRM n'omulaba nga zze n'alonda omuntu nga wa kibiina kirala lwaki amutunuulira kikyali but the party has mentored that person. Omukulu Kamukamalekisa tugambye nti Uganda is a young population which is 70% bavubuka era nga ekibiina kyammwe ekya NRM kigamba kisinga okuba n'abakulembeze abavubuka kati bafuddeko kirina abavubuka bangi bakiwagira NRM ekoze kimala eri abavubuka egezezzaako bugeza naye nebeera nga ate ebintu byaffe bureaucracy aliwo n'abantu bano President Museveni ye nga ye ataddewo ebintu ebiyamba abavubuka naye wansi eno wamulemye okulondoola abavubuka bano programu zaabwe weeziri wansi wano ezisobola okubazimba naye abantu abali wansi awo abalina okubayambako balimye okukola ekintu ekyo so bwe buzibu bwe tufunye katwasoma obafuna obutakanya mu kibiina era ngolaba ebiseera ebisinga entambo gitambulamu musobola okubona okugenda lwaki temukivaamu ekibiina tukyagala njagala nkutegeeze nti nze nakalonda President Museveni emirundi 3 ku myaka gyange 33 NRM gyenkuliddemu NRM nenzija okuva ebukoto 1 awo mu Namuli zone nga njenyumirizaamu njagala nenyingira obukulembeze obwa NRM era obukulembeze obwo twabuyingiranga tuzze kuweereza abantu however 2011 awo obukulembeze bwaffe butandise okwononeka ne buyingira mu sente zino kasita zajja mu kalulu ne zitandika okuyiibwa
nga era njagala okutegeeza nti nze we nali noonya akamyufu kange mu NRM buli gye natambula nga mu Naggulu Kasenke 1 Kasenke 2 5 Asumani Katongo oyina ebirowoozo birungi naye ekibiina ky'ojjiddemu ulira awantu awo ekibiina ky'ojjiddemu so bw'amalanaga kale oli wayero nja kuwa naye mpaayo kasente kani imagine akusabya kasente naye opposition agenda okuyitawo bwati era nga kale tukuliza talina wadde nakamusaba so pate yaffe yayonoonekaawo olw'okuba nti sente zaafugirirwa ekibiina nekitandika okwonoonekerawo naye nga NRM nga bombuuzizza nti lwaki tugivaamu NRM ye yaffe era nga we twagambye nga tukyogereko nti mass party tukyagirimu tetujja givaamu okujjako ng'ensonga zaffe zetugezaako okutuusa zikoze eki ziganya okuwulirizibwa njagala kutegeeze tariki nga maliriza nti NRM gye tulimu tugyenyumirizaamu tumentaliza abantu abasinga boolaba abagenze bavudde no mu kibiina kyaffe ekyaki ekye-NRM so ekibiina kyaffe kikyalina amaanyi okujjako nti nga baganya okuba nti bakitereeza ffe tulina endowooza zino mwami Mulindwa jjo wabadde oyogera otugamba tulinde emyaka 5 mwami Mulindwa lwaki emyaka naawe tulinda kale ekifo kye sooka okite ekyokwogera ngatufuge mwami Mulindwa kama Alex political parties tukyazogerako wasa ino mugaso mugambe mwana mugambe yes tujja ino mugaso mugwanga tulina kukola kyo kuba nti zina kukola ki okuba tujjawo omulumulumu obulimu okuba nti bagenda independent otubakola biki kino okukolebwa okuba nti political parties zibeera n'omuzinzi zibeera n'amaanyi ag'omuggu n'okuba nti bazikkirizaamu zitambule nga bwe zatandika ekyokusooka buli kimu balina kizza ku mmeeza kye bayita dialogue open dialogue walina okubangawo structures ne bagamba nti kale nze actually recommendation gye njagala okuwa Nuupu eri bweti elections eziddako buli omu ajja ku card abeere nga ali predetermined nga bategedde nti ono ye yeetaaga card gwe tugenda ogimuwa olw'ensonga zino ne zino wabaawo criteria bintu bingi by'otunuulira for example yayiga kyenkana ki obuyigirize bwe ekyokubiri akoze bintu ki kubanga ebintu byebirondoola ebintu byokoze byebirondoola kiki kyoli kubanga bino ekirala ayogera ki ayogerera wa agendako ku TV n'ayogera abeerako ku mawulire n'ayogera ayina YouTube channel ayina social media platform ekirala mu community akozeemu ki akoze ne ba LC akoze ne LC2 mukululo ki gwalese kwegamba ebintu bino byonna biraga omuntu nganze nagenda okwesimba ku LC5 mbadde nga nkola zone to zone football tournaments buli mwaka mbadde nga training abavubuka ebyobulamu mbadde training abavubuka ebya eddembe ly'obuntu omanyi nti oyinza okutunula okubuuza wano abantu abamanyi eddembe lyabwe ery'obuntu buli lunaku twogera eddembe lyaffe balityobola eddembe lyaffe twetaaga dirwanirira eddembe lyaffe naye buuza abantu mumanye eddembe lyammwe ogenda kusanga nga ki ani alina obbayigiriza alina kuba mukulembeze kati mupate mumanyi nti muyina abantu bemusindika bagenda kulwanirira ddembe ly'abantu naye nabo tebalimanyi kati abo bagenda kulwanirira ki mubategeke ogenda ku LC5 kubanga eno office ya LC5 abantu abasinga kyobolaba nze njagamba nti abantu abasinga abayiseemu sijagamba nti abamu tebasaana nekwetulooza nti tasaana aba n'omukisa kuba mukisa gwe kyobolaba nze sibiisanya muntu yenna yakoze eki eyayiseemu mmanya nti ayinza okuba nga talina kapasite naye asobola okuyiga bwe tukimanyi ekyo tutandika okuteekawo emisomo gy'abakulembeze buli mwezi buli mwaka ejibangula abavubuka mu civic education leadership omukulembeze n'agenda oyingira office ne bweba LC1 ng'agenda okusobola okugonjola ensonga mumanyi nti ba LC1 bangi bakola emisango gya gender based violence obutabanko bw'omu maka naye ate nga tebakimanyiiko tebasomako kintu kyonna lwakuba Katonda ayamba nti abantu yabawa amagezi amazaali gayamba nnyo naye kati ojja kutunulira ekintu nga kino ebimu ku responsibilities z'omunnauganda mu manifesto yange bwe nali nsembayo nateekamu obuvunaanyizibwa bw'omunnauganda nze nga maze okulambulula byonna bye ngenda okukolera n'endayira nja kukola kino my pledge
nkola kino njaba kolera kino ebyobuyigirize simanye ebyobulamu simanye ebyaki nemmala neŋŋamba naye bino byonna ŋŋamba nja bikola ng'omukulembeze naye nammwe ng'abantu mulina okunyambako ekisooka kye kino every Ugandan should know their responsibility as Ugandans to be loyal to their country and to contribute to its well-being. Buli muna Uganda alina okuba patriotic, alina okwagala ensi ye. Ekyo kyekisooka. Ebintu byonna byonna ebibaawo kyobola n'aba NRM bava mu NRM ate abasinga bajja kujja mu NUP. Aba DP bava mu DP naye bajja kujja bajja. Kati ekiriwo kiri bwe kiti lwaki bavaayo? Namusabye dda yakitegedde tugenda kwogera nga tuvudde wano. Kati neŋŋamba nti lwaki agamba nti mulimu ebitateredde mu NRM kati katukole independent NRM movement. Lwaki aba DP bava mu DP ne bagamba katujje mu NUP? Lwaki abantu bangi batandise bakyuka wano ne wali lwaki? Because they are patriotic. Bw'alaba ekitasaana n'agamba guno omwala nkoyo gubuuka. Nkoye abantu bakoowa abaana be ne balwala buli lunaku ng'akooye okubanga yeeraliikirira n'abatwala mu ddwaliro ki siina na ssente. Abantu beeraliikirira ebyokulya n'ava ewaka nga yeeraliikirira bambi Katonda n'amuyamba n'afuna n'akomawo ekiro ne yeeraliikirira enkya kye bagenda okulya. Abantu bakooye embeera ng'eyo. So being patriotic, omukulembeze yenna alina okwagala ensi ye to a level nti bw'atuuka mu office nga wali akasente akaliyo bw'obeera patriotic kaleete kubanga omanyi abantu banaku bali mu mbeera mbi. Wano twalaba mu COVID nga abakulembeze tebasobola na mobilizinga resources kiswaza. Oli patriotic olina omutima gw'eggwanga lyo nga tosobola na kuŋŋaanya miliyoni nga 2 ez'abantu b'oku kyalo kyo n'olaba MP mulamba. Va ku bino abantu bawuddiisa abantu kugaba lwakuba baagala babalabe. Waliwo okugaba kye bayita integrity. Ekyo ekintu ekimu kye tulina oteeka mu bakulembeze baffe abato. Integrity kiri mu Luzungu, mu Luganda kitegeeza ki? Mu Luzungu kitegeeza doing something when no one is seeing you. Nga tofaayo nga tewali akulabye n'okola ekituufu. Doing the right thing when no one is seeing you. Ng'okoze ekituufu. Eba naye zino sente n'olonda ekyetaano wano. N'ogamba wayi ekyetaano mbadde mwavu naye banaye emitwalo 5 gino gyani? Eyo gye bayita integrity. Integrity kwe kumanya nti waliwo sente miliyoni 3 zazze nze mukulembeze zange zazze mu ofisi yange. Naye abantu bewaffe abavubuka tebalina zi bizinesi. Buli muvubuka bwe muwayo emitwalo 5 oba 10 aba atandikako. Eyo ye integrity. Okola ekituufu. So ndoza parties bwe zitandika okutereeza structures mu ngeri ng'eno obukulembeze bwaffe bujja kuba butuufu. Abantu bajja kulekerawo okuba abaluvu babeere ku nsonga. Naye n'ekirala abantu abasinga tebamanyi kankiddemu. Abakulembeze bagenda mu office nga tebamanyi. MP n'agenda mu bwa MP nga tamanyi kyakukola. Tujja kutuuka wa omuluka tasima NRM ebisebise ne chairman avuddeyo akyogeddeko naawe oli kujulizi NRM ebise bamufudde mu independent movement NRM era kukola kyokuba nti muddawo okubeera kibiina kimu eddeyo masipate enywere eberezigulifu. Kituufu president waffe nga bwe nagambye tumusuubira nti ffenna ajja kututuuza bw'anaaba takikoze olwo eyongedde okuyulika. Njagala nkutegeeze nti ba flag bearers omukulembeze abadde abasinkana okuva bbanga nga bali mu kalulu oba nga basisinkana kubamu kubasemberedde omukulembeze. Omukulembeze n'abalaba era n'abaayo n'akantu wabakwatakwatako ku mukono. So tukiina twakitegedde nti ne ku Monday abantu bonna abakwata fulaga ye NRM bagenda kusinkana omukulembeze abasoose ekyankwanzi. Ekyo no kikulu nnyo okubatwalako ekyankwanzi nga bwe tuganye nti party zikyalina amakulu. Yes, NRM nga bw'ogiraba ekikoze etwala abakulembeze abo bonna bonna abakwata fulaga wayitamu tewayitamu ebatwala kyankwanzi ebabangule. Weewaawo nsuubira kyankwanzi si ya NRM yokka, nsuubira ne NUP musobola okusaba ne mugendako nammwe ekyankwanzi ne bababangula ne mugendayo okwo. Njagala nkutegeeze ekyankwanzi ebbanga lye nagendayo emyezi 4 gye nali ekyankwanzi saasigala kyekimu.
nabangulwa mu bukulembeze nze nganze Kataasumani bingi binayiga ssomero ndio knowledge eri ekyankwanzi ku barracks eyo National Leadership Institute toyina woyilala woyiza gifuna okujja kaawo so bambangula nebeera nti mu byobufuzi neyongerako ekibiina kikikoze mukulu Tariq bannaffe bagendayo ku Mande babatereze bababangule kubanga abasinga babadde balaba muntu avudde eri akutte flag nabeera nga in fact NRM yagiretedde n'okugwa naye bwe baana abatwale ne bababangula kirungi njagala ntegeeza omukulembeze w'eggwanga ne abe NRM bekikwatako singa abantu abo munaabatwala ekyankwanzi ne mubanga ffe mutulese by independent movement ne tutagenda twetaaga okuba nti naffe tuli nabo ate twagala kusooka kulaba omukulembeze w'eggwanga Kataasumani tudde ku nsonga kuba nino ekibiina mulwana okuba nti kibiina kitereera mwenga aba independent movement mwina proposal ki mwina byoshirikani singa NRM ekola bino pati fekya kubeze ku mutindo nga kamuka mwampadde singa pati zikola ABCD kati mwenga mu mukulembeze musika sasa kala mukulembeze omwina mugena mu tebolengira biki singa NRM tukola ABCD pati ya feddawo kunjego tutwala ekisookera ddala nga bwe nkutegeezeza twagala kusooka kumulaga emivuyo gyonna gino gyali nti ye kenyini yagireeta bwe tunaamala okumulaga emivuyo egyo twagala kumulaga tutya bwe tuyinza okugimalawo ekisookera ddala akamyufu kaffe twagala tudde mu constitution yaffe tugitereeze ey'okuba nti abenyigira mu kamyufu be batya tuddeyo ku principles za constitution ya NRM nga bwe tutogoze esookera ddala registers ezironda awo twawaba ne tuvaawo so nga bwolaba nti abantu baavanga eno muntu n'omuwulira nti asombye bbaasi zivudde Kampala zigenze wantu twagala tuddeyo tubimutegeeze ebyo then ekirala omukulembeze waffe kitwagala okumuyambako nti tulina abantu abawagidde NRM gye abakyala bakaabye nga tuli ku Jomika Motel Lubaga ne bakulukusa amaziga ne bagamba NRM tugiwagidde ebbanga naye tulaba ebbanga lyetuwagidde NRM bannaffe abalabe bafuna kiki kyo twagala tujjewo embeera eyo nti NRM eri ku muntu omu nosanga omuntu nti ono ye NRM era nti omuba temulabye ono ye NRM no twagala tuddeyo fe independent movement by the way nga tumulabye tetwagala ekome mu kalulu abantu bakolawo groups ezo nga za ssaawa eyo kufuna kulya nekye twagala ffe nga independent movement nga tusinkanye omukulembeze w'eggwanga abakulembeze bano benkutegeeza over 500 abeesimbawo mu Kampala yonna abakulembeze ng'abo mu time eno mu myaka 5 gyempulira nti ate gyagala kuba 7 okuba nti gyeyongerako abakulembeze bano babaddewo batya NRM byo nga Kampala ne Buganda yonna bongedde batya okugifunamu okuba nti baginyweza nga y'amaanyi NRM si kuba nti tugenda wali nga ku secretariat yaffe Nakawa n'otuukawo nga gwe omukulembeze ne bakuba nti tukuwadde bipande gendo bitimbe ekyo si kye twagala admin we Nakawa ssebo mwami Dani Situke onansonyiwa okumenya amanya but is the admin si kye twagala nti tujje mutuwe ebipande ne chairman alinayitwe mututuuze nti banne Nakawa ngeno tukoze tutyo okuba nti NRM yeeyongeramu amaanyi kuba meetings yita abakulembeze ne bojja mukulembeze n'oyitawo ku office ne bakuwa ebipande si bipande bye bikola NRM kwe kuba nti tutuula ne tugirowooleza we are think tank for NRM. Do you see NRM beyond President Museveni? Ne watokisiba kya what system kojikoze nogama chairman singa avaawo 1000 kiba kiwedde. Singa chairman tayita n'atandika okuteekateeka kuba twagala chairman tumusinkane ateeketeeka omuntu naye ye nga President Museveni akyakola bulungi naye twagala okubategeeza nti twagala era okulaba omuntu omulala nti president waffe singa waba taliiwo ani gwateekateeka tutandise mugoba tumulaba era akyakolera ddala akyakola bulungi era nga nnakutegeeza President Museveni wansi eno we wali obuzibu wansi waba asobola okutereezaayo secretariat oba agiyiwe njagala okutegeeza amuyiwe Kyaddondo aba independent movement si basanyufu eri Kyaddondo era ku Mande kyensuubira plan esooka kuba Kyaddondo eyo nga yalumbibwa by independent movement. Omukulu Kamuka Alex akaluwa wakava mu kawangudde ozaako ki bingi byenzizaako kyenasooka okuzaako kwebaza abantu abannonda kubanga mu butuufu abantu b'ebuziga n'abeerukuli bandaga nnyo
omukwano bandaga nnyo obwagazi n'obuwagizi era mbeebaza nnyo nga sijja kukomaawo ngenda kusigala nga mbakolerera kubanga mbadde neesimbyewo nga LC5 counselor naye ate ng'omuntu ate ndi bintu bingi ndi master trainer mu reproductive health behavior change communication tools and techniques ndi community mobilizer ndi human rights activist nwanirira eddembe ly'abantu ndi mukuŋŋaanya w'abantu nga nina ekintu kwegamba ekyamaanyi kyenjagala okukola ki obayigiriza oba obasomesa ndi musomesa ndi bintu bingi bino ebintu ngenda sigala nga nkyabiri ngenda sigala nga nkyabikola kubanga nga bwe tugambye nti obukulembeze bulina okukyuka bwe bakuba akalulu ate tobeera na busungu obusungu tebuweesa butuukirivu waliwo kye bayita self control waliwo abantu benawulidde nti bagaba ebintu campaign nezibakuba ne baddayo kitegeeza ki oba oli mukulembeze oyina magezi genkana ki kubanga ng'omukulembeze oyina okuba omutegeevu ate n'ekirala tukoye abakulembeze abawuddiisa obuwuddiisa abantu nze abantu abasinga lwaki banjagala nagenda nengaba t-shirt nga 3 nga teziriko na kifaananyi kyange nga t-shirt ziriko message za byabulamu nezigabira obugabizi abantu kitegeeza ki waliwo ekigambo kye bayita selfishness fenna tweyagaliza fenna tuli selfish as human being sisobola kugamba nti omukka kati gwenzisa kati gwosobola okugussa nze ne bwe sissa oba kana akamere fenna enjala etuluma neŋgamba nti gwe kalye nze nkole ki tetutera kwagala kukola kikwerekereza ng'abakulembeze tulina okutandika okwerekerezanga okubeera more selfless okulowoleza abantu bw'olaba ekiri mu palamenti nga parliamentarians bali mu kunyumya kwongerayo ekisanja kyabwe 7 years omwana atandike P1 atuuke mu P7 nga MP omu akyaliwo really is that realistic kubanga bw'ogenda mu ofiisi olina kuyamba bintu nga 2 oba 3 ekyokusooka systems ozitunulira n'ogamba ziteredde bwe ziba teziteredde n'ozikyusaamu gye bayita good governance mu good governance LC5 tubadde twesimbyewo LC5 abalina kukola ki ayingiddewo mu ofiisi kati ffe nupu kyetugenda okukola tugenda kuyigiriza abakansala baffe ba MP baffe okugendera ekyokusooka biki ebyetaaga bizibu ki ebyensi engeri gy'obbinoonyaamu n'engeri y'okulaga nti tukolera abantu ekyo sinza kyogerako kati kubanga enteeseganya zigikyagenda mu maaso ndowooza olwaliro bwe basoose kitebolinga naye nina obukakafu nti abantu ba nuupu abasinga tebagenda kikirizaamu kubanga bw'obanga muntu ng'oli muntu mulamu ng'otegeera ate ng'oli musaamusaamu nga toli selfish teweerowoozezzaako wekka ng'omanyi nti waliwo n'abavubuka abalala abali mu kkula abeetaaga ofiisi eyo guno omulimu guba gwa service nga mmaliriza njagala gamba nti ffenna twagala okuba famous era abantu abamu beesimbawo nga baagala posters zaabwe buli omu alabe ebifaananyi bye alabe nti waliwo eddaala eddala lyagenzeeko oba buli omu amulabe nti naye asobola ali ku level ya MP oba nga LC5 naye everyone wants to be famous buli omu ayagala kuba ku TV ku mawulire okulabibwa naye okuba greatness mu Luganda kiki okuba ow'amaanyi omutumufu okuba omuntu omututumufu owaddala abantu ne bakwagalira ddala kitegeeza service olina okuba nga osaavinga nga weewaayo mungeriemu endala zinasokwogera ku manyanjula shemu nabalaze nti nno ajjo tobaddeko mu paalamenti emboozi zimwe zakutta omulabiro okuba nti baminisita babiri bagenza balandizi mu paalamenti budget committee nga basaba twawulidde ku nyongezi zayisiddwa nga bagamba nti babawe obumbi 12 basasule abantu ab'enjawulo balandi road abawa ettaka lyabwe eri gavumenti abateze basigale ettaka eryo kubanga kola gavumenti okuba nti egula ettaka balandi road neribwa bannansi bene batwala ki naye babadde bakyali mpane batebulinga ensonga ate omukyala akubira Uganda Lands Commission nabanaga tabimanyi nako era sente tazimiraganako biri mankwetu ensonga eyo gyogerako ki sikiwa nti omukyalo oyo weyagambye sikiwa nti talina kyamanyi bwe buzibu bwe tufunye mu ggwanga lino ali awo yakubuli kigenda mu maaso naye
obuzibu tufunye nti abantu abo abafuna ebifo ebyo situmanyi enfuna gye babifunamu eba abantuufu naye saagala nnyo mu commentingako naye tutereere si kirungi nnyo omukyala yavudde naawe kakafume nti yensi otagimanirako yatawandikirwako kuba nti singa bwekibanga kubanga etteeka liribweti bwana kata asoma singa omuntu aba alina nti nze ndira ndiroodi nja ettaka lyange ndiwe gavumenti erigule ngenda Uganda Lands Commission gye ngendamu kyakoze bwe ntuutiya nembagamba ekyapa kyange kiri kino madde nsaba gavumenti sente mpe sente koleki naye omukyala kati bwatuukiriranga nako awona butabalabanga nako kati minisita bajjeewa ensonga ezo kuba nti nno bo bagenda basaba sente amangu banga obasula abantu twegendereze nnyo kintu kibayita ttaka kya bbeeyi nnyo katusuubire ebyo byonna si kuyisaawo mankyolo kuba nti ettaka ly'abantu likola ki lifiirwa njagala kutegeeza nti beetegereze nnyo ekintu ekyo ddala Buganda ettaka kintu kya bbeeyi katusuubire nti tewali kkubo lyakwagala kuba nti abantu banyigirizibwa omuntu wa wansi. Omukulu Katasumani agamba omukyalo eyewakanye omukyala byenkya yakayisiki agamba nedda ebintu abimanyi ensonga eyo obedda mulaba obisa mu mawulire waensonga kati olaba waliwo ekintu kye bayita kye twakyogeddeko ekya integrity okubeera omulambulukufu okubeera okukola ekintu ekituufu newobanga tewali akulaba doing the right thing. So ng'abakulembeze tulina spotlight tuli ku mwanjo fa abafuna ddiiru fa abamanya ku bintu ate ebyeggwanga nno tebiba byaffe zino ddiiru zonna teziba zaffe naye omuntu n'ayagala okwekunika. So ekintu ekimu kye tulina okuyiga mu bakulembeze era n'ekintu kye tulina okuyigiriza abakulembeze ge mazima abantu mu office bakola mistake ekintu kiyinza okuba nga kyamuyitako nga teyakitegeera mbone bwoba nga oli minisita ng'amayinja go gonna gagenda kuyiika yogera amazima mu maaso g'abantu bagambe mu nsonyiwa ekyo kyampitako njala mukimanyi ekyo kigatte bulungi nti mu kusasula kuno abantu nnyo abantu babiri abali controversial badde nga abantu ensi yonna ekaayana era ng'egamba nedda kuli omwami Kikyonto w'Ebusanja n'omwami Dodo abantu bwe mukubona bino kwati basuwa ensimbi era nga n'abantu bennyini abantu bomuli babne baga Dodo talina kusasulwa Sanja nabo baganda tibana kusasulwa ni Kikyonto so minisita yagamba nedda sente mututu bantu bano basasule kati ng'eyo ensonga ya public interest kubanga ekintu abannayuganda bonna bwe kibakwatako nga Mabira bwe bakola ki nga buli omu n'atandika okyogerako kize mu bantu bakyogeremu kubanga abantu be babbosi kye twayogeddeko kiri wano tugamba nti abantu be babbosi nga tuli mululu naye mu nsonga ezimu ate ezikwata ku bantu ekyokusooka abantu abali mu kitundu ekyo kyonna kyennyini ekirimu ettaka eryo be basooka mutuuze akakiiko yita RDC oyite ba LC bakansala bonna oleete n'abantu ku kyalo otuuze kye bayita community gathering bye biri mu manifesto yange nti nabadde ngenda ku making sure nti mu office yange buli mwezi abantu bakuŋŋaana ne boogera okuva edda nedda ebyobufuzi abantu babyogereranga mu nkuubo era nakati abantu babeerawo bazanya matatu waabwe babeera mu kabaala boogera nnyo ebyobufuzi abantu bano bw'obakuŋŋaanya n'ogamba nti kale bino ebintu tubyogere kati naye nga tubiwandiika ensonga tuzigyeyo waliwo gye ziraga eyo gye bayita system of governance kwegamba muba mukola ekintu nga transparency ng'omuntu tagenda kati ogamba otya nti minisita agenda kubba ssente z'omuntu wa Uganda nga Uganda yonna etunula nga waliwo systems waliwo reporting mechanisms abantu baabo bonna kati ekirala ekikulu ennyo abantu kye omanyi NRM njagala nnyo ndiwa NUP kanjogera amazima njogera amazima kanjogera amazima NRM kankiddemu NRM njagala nnyo kubanga eraga nti erina ebitenso birungi n'ebirowoozo birungi eri omunnayuganda bw'osoma manifesto nungi bweyogera ku corruption ogamba nti bannaye ku luno corruption tewagenda kubaawo nguzi naye abantu abali corrupt tubalaba lwaki temubasiba
I mean, you're in government. Or in government. Why? No, ngamba. Ngamba. Myaka gino gyonna corruption ebadde nzibu. Lwaki tesobola vaawo ate nga government yeri mu governance? Bwe tulaba bano abeekalakaasa bo basobola okugonjoola obulungi. Ne bavaawo nnaku bbiri tewawaawo kwekalakaasa. Wano twalaba kyaliwo abavuka bali beekalakaasa mu Ndeeba, naliko mu Ndeeba. Abavuka ne balaba emmotoka ya NRM ne bagikubako ki omuliro. Police never do, which is bad. I don't allow violence. I don't support violence. Era nzomu yagamba abavuka bye mukola tebikiri esi engeri gye tugenda okulwana. For utalo NUP lwa bigambo is the word of words and facts. Naye abaana abo poliisi yajja nebazinga bakuba abaana amasasi. Olusi abaana baba mufujjo, olusi baba muki, naye nga olaba nga act yaabwe yabadde mbi, naye reaction ate ya government ate yabadde extreme, too extreme. Bakuba ekiwoko agabuwayo. So nokusasulwa nekikyokyo ensimbi ziyite. Okay, nga tusinagenda wa muganda wange njagala okugerako ku kyayogedde nti NRM manifesto ebeera nnungi, programs biba birungi nnyo, kituufu kyayogera. Era nange njala okwongera ku ddoboozi lyo nti Prime 7 ndowooza ke kadde otunuulire bakadazi. Ffe be watwala ekyankwanzi ebife byonna tubisobola okuba nti tutereeza embeera eyo. Atuwa emirimu egyo watutwala ekyankwanzi ne tutraininga abaana 209. Only 80 cadres. Kwaba cadres emirimu egyo tugisobola gikola obulungi. Sebo nze ndi musomesa wa secondary. Olowooza omusomesa tali all round. Lwaki tutereeza awantu awo ne tuteekayo? Era njala okutegeeza abaana bamwe twatulaininga nabo at this time they are DCs bakadas. Ndowooza bakoze bulungi Nakawa Roland Anderson be bakadas. Prime 7 akyogerako nnyo era namuwulira we baalinga covid yakajja okuba nti ebintu abanaalinnyisa ebintu mu maduuka bakadas be bajja kugenda balondole alabe nga ebintu tebabyongeza naye era tetwakola mulimu ogwo. So twagala emirimu egyo tugikole nti abantu abatakola bulungi okutuukiriza manifesto ya NRM nga nkomyewo obadde ku Dodo. I think okusasulwa bwe kiba nti okubutanyigiriza abantu bawansi, let them value sente mmeka Dodo zeyeetaaga okusasulwa. Si ye kutuleetera sente z'alina okuba value watu teekereko omuwendo omunene nnyo. Asasulwe okutaasa abantu abala bonna ababa baliko. Then mpozi ku kyaki kikyonki erinnya eryo ntya okuliwulira okusinziira bye nawuliranga bwe nabanga mbiwulira. So ntya okuwulira erinnya eryo olw'okuba nti abantu simanyi oba baayisibwanga bulungi, so sijja nnyo. Yes. Kati waliwo ensonga emu actually ekyankalanyiza ebyobukulembeze bya Uganda. Era ku nsonga ya corruption lwaki egenda kubeerawo myaka na myaka nga tegenda vaawo. Obuluvu babuyita buluvu. Abantu okwagala ennyo ssente. Bw'owulire entalo zonna ezisinga eziri mu NRM zonna za ssente. Towulira ku lutalo nga luli ku bantu, omuntu n'alwana ng'afiirako ku bantu. Nagamba ku lw'eddwaliro lino nze nfiirawo. Entalo zonna za ssente kanzije. Kati awo kitegeeza ki nti fokasi y'omuntu ogiraba. Omuntu mwaba musajja nga ayagala abakazi omulaba era ne bwe mba mutudde wano buli mukazi bw'ayitawo akola ki atuuka waliwo asobola otunula naye waliwo atunula n'atuna n'ogwokubiri n'atuna n'ogwokusatu awo manya nti oyo akyagala ki nnyo. Sente zino abantu abasinga aba NRM ze balwanira teziba za kudda mu bantu. Wano twalina ofisi ya Tim Thara wano mu Buziga wano nga bawandiika abantu mbu baagala kuba wankoko. Ne mbagamba naye mmwe mwagala kutuwa nkoko, tuli baavu, nze ndi mwavu. Nina mpangisa akazigo kange. Enkoko mpadde enkoko 10 nziteekewa. Njagala mulowooze n'abagamba nga ndi mu office bonna ne bakyuka ne batunula ne bagamba ne musajja gatuka naye nga mbagamba mazima. Urban poor have their own. Nabagamba ekyokusooka mwabuuza abantu nti tubayambe tutya. Ekyokusooka bwe tuba twagala kyusa nze neyitanga the change maker lwaki twagala kyusa ebintu tukole mu ngeri entuufu. Oyagala kunyamba jangu ombuuze. Oyinza okundeetera omutwalo nga mbadde njagala ate ondeetera ekirala.
jangu ombuuze nti twagala kuyamba tukuyambe tutya. Your first step of development, you have to inquire from the people. So ekirala badde ngenda ku kirala. So ekyobuluvu ekyo ekyokwagala ssente nkyerabidde nno kyembadde njagala okwogera naye kyembadde njagala okugamba kiri sebo mwagala nnyo ssente ntalo zonna zemulwana simanyi bikoze bitya ekibiina mweyuzaza ntalo za ssente si bantu si people power it is mwenga mmwe personal gain sebo webale nnyo mukulu Tariq mwami Kamukamaliza oba obadde otunuulira kusinziira we natandise sinnayogerako nti Prime 7 twagala tuwa ssente ffe nno tulabanga ekibiina kyaffe kiserebye era ng'ensonga enkulu lwaki tuli wano Nganzi okulaba nti Buganda tetwayisibwa bulungi ate nawamu Kampala mwembadde nga nkulembera abantu bange twagala kuba nti kutereeza tukooye ekyokulira nti buli kadde Kampala nti NRM eyo yo otuuka mu Kampala NRM totawaana kijja kukyuka singa mu Prime 7 tunaaba nti tumulabye naffe NRM ne tubeera kitole kimu ne tuva mu ntalo bwe tunaava mu ntalo ne tukola wamu tusobola okuba nti Kampala tugiwanguza Mwami Museveni ne NRM government nebeera nga yeri ku ntiko navaayo tukitegedde ekyo twogere ku nsonga y'obukulu Meja General Leopard Kyanda yavuddeyo eggulo n'agamba nti bagenda teekawo kubanga banoonyereza ku kibadde ku mazzi tubalidde abavubi badde bakaaba abasirikale bakoze biti naye nga force badde bali mu konfonsinga kuba nti badonesa envuba embi naye abantu babonaabona abantu babasulaga mu mazzi abantu baafa so okuva gyadadde okuteekawo commission eyo agenda ku inquiry nga teeka investigation banoonye muntu sekinnoomu kubanga bamanyi badeployinga bateekayo gundi so twalamutubuulire mwakola muti emirimu gyammwe ensonga eyo gwe ogikwatako otya nze kusookera ddala mbadde nsaba gavumenti ekozese nnyo n'abantu abo abavubi balina knowledge nnyo ku nnyanja naye babeesuulirayo gannabugamba so beetaaga obakozesa abamu baba staffing naye ebyokutuula e Kampala gwe n'obeera nti olowooza gwajja okulondoola ennyanja ng'ate abavubi abo abantu abali awo be batusookerwako nnyo okuba nti ki batuyamba bw'otunuulira ekyagwawo juuzi ojjukira n'emabega nnyo ekyali ku nnyanja abantu bagwa mu boat cruise jjukira those people abali awo bennyini ku nnyanja be basinga n'okutaasa abantu baabo so abantu abo balina knowledge nnene nnyo kekuba kudda mu mazzi naye baboosi tebabakozesa so kyensaba nnyo Mwami Leopard Kyanda nga ayagala okuba nti akola byonna byakola let's engage those people ab'okunyanja okuba nti tujja kuba nti tufuna ekituufu abantu ba Uganda beetaaga okwetaba mu nsi yaabwe abantu ba Uganda beetaaga okwebuuzibwako abantu ba Uganda beetaaga nabo okugabana ku kakeeki akaliwo kye bagamba kubanga bagamba nti ssente zijja zaffe z'Abannayuganda naye bantu batono bazirya ebintu ng'ebyo bye binajjawo ki okukuubagana kuno ekirala abakulembeze nga bo bwe baba boogerera abantu boogerera bo bennyini oba boogerera abantu ba Uganda bwe baba bateesa mu palamenti kati bwe ndaba ba MP nga bateesa babongera emisaala nsobola okitegeera kubanga MP afulumya nnyo naye mu kifo ky'okwogera omusaala lwaki togamba muzinyongere nziteeke mu bantu kwegamba tulina okuba ne kye bayita transformational leadership kwegamba obukulembeze obugenda okyusakyusa embeera mu ngeri eyaddala awo nga tukyali awo bumanyi tulina Bannayuganda badde balina ekintu kye beesiga ennyo era nga UPDF era nga ekoze bulungi ku lukolo lwa Africa nga obukulembeze bwabakati babanyumizaamu ekintu kimu bagamba nti bateesese ejje eddungi tuvudde nga ligenze Mwami Zombe nga ligenze Wama mu Central African Republic bagenze Congo batereze ne lukolo lwa Africa naye olwali babanga ate batuuse okuba nti bagenda bakolako inquiry bagenda kukolako investigation kirekewo ekifaananyi kya UPDF omukulu ntandika nawe UPDF njagala okutegeeza nti integrity yaayo ekyasusse nungi nnyo ebbanga linabeera ekyankwanzi nalaba high professionalism exhibited by UPDF nsuubira zimu ku principles zaayo professionalism integrity nsuubira nti UPDF tejja kuwaba ejja kusigala ku mulamwa era n'Abannayuganda bakimanyi nnyo nti eggye lya UPDF
kola bulungi nikatashima nsogye twogerako oli muna Uganda embuzi bazitambula ku mazzi ozimanyi bulungi bonga manti professionalism nga bwebadde nga UPDF ate yemuje bagenda okukolako enkwale kusinza kuyagwa ku mazzi mali muno okuyiwa omusayi kwa wana Uganda abantu abeera bajja kukolwako nti nga omanyi nti 100% abantu wadde nti UPDF etuukiridde naye nabo ng'abantu waliwo webawabwa naye abantu ng'abo bakikolanga sekinoomu singa UPDF nga yo so bajja kukwatibwako era baleete basimbirwe mu mbuga z'amateeka tubeere nga tumanyi ki ekinaddako I think sijja kwogera ku UPDF njja kwogera ku peace and security eddembe yemu ku pillars za NRM era peace and security era nja kugamba nti okwawukanako abalala bannange nze nja kugamba NRM erina kyekoze okuleeta eddembe mu nsi sinza gamba sirina bwendaga njogera nga mmanyi amazima saagala kwogera nga kwegamba lwakuba nina side gyendiko ate side endala nga sigiraba kirungi nnyo okuweeyinga facts Uganda's army era wetuuse professionalism waliwo batuuse mu peace and security ndowooza eyambye mu nsi endala nga bwe tulabye naffe tuyamba n'okubeera nga ne Uganda ey'amaanyi eyongerako ne ku maanyi gaayo n'okubeera nga yeekuuma waliwo peace and security endala abanayuganda gye boogerako etali ya mmundu eddembe ly'obuntu okubeera n'emirembe ng'omuntu n'abanga ali awo ng'amanyi nti alina emirembe mu butuufu toyinza kuba mwavu n'oba na mirembe buli kiro buli lunaku oddayo eka mukyala wo emboozi teziba nnungi abaana emboozi teba nnungi kati abaana batandise osoma abasajja abamu tebalina mirembe so the peace okitegeera so omusajja abeera mu mbeera eyo buli lunaku buli wiiki buli mwezi buli mwaka ngamba lwaki tave mu mbeera buli lunaku agivaamu waliwo waatuuka ennaku zino aballo bajaji balina ekintu kye bayita aggravated anger mu gender based violence so bagamba nti abakyala baguma mu maka abasajja ne babatulugunya buli lunaku buli mwezi n'aguma bambi lwakuba alina abaana be ayagala kulabirira abaana agabuwa ekangume obufumbo bagamba nti olina kukola ki ne bagumira ennaku ne bagumira embeera naye bagamba nti time etuuka obusungu gye bayita aggravated anger nga buzze bubuildinga up omukyala akola ekintu abantu zanti ze firimu zetulaba ze video zetulaba omukyala nakuba omusajja oba namukola ekintu owunzike era n'okusiibula osibirenga tukona ku nsonga y'okuba nti ekyatamu bagala okuba nti polisi zibagala okuba nti twongezaayo bikoza tudde ku musango bwaguyinza kukyogerako ki nganze sikisinza kiwagira n'ensonga zo ng'ozituwa lwaki yes Raji bagala kweyongeza mugaati omuntu asigale mububiizi emyaka 7 ngamba asigale nga kajja there is no reason Raji nabasinga muntu w'ensonga nti emyaka tegimala mbasina kye naakoze nchayiga buyizi ate ne munzije kusoka tubone musanvu nanti bwe buzibu obwo nti myaka 5 nti abantu bajja mu office nga tamanyi kyakola so n'amala mwaka mulamba nga ayiga buyizi ekyokukola nze njogedde nnyo ne ba MPs ne ba LC5 councillors ne ba LC3 councillors you already have to have a plan by the time you come to office nze nalina manifesto era kati nina plan yange era ne muganda wange yagenze mu office ngenda kugisharinga naye ndabe nga tugikwasaganya tugitwala mu maaso so omuntu okubeera nga dragging that's wasting our resources the taxpayers resources even wasting our time ate n'ekirala n'obwesige abantu be batutaddemu olina okuba nga omanyi ekyokukola take for example just one clear example covid bwe yabaawo wano abakulembeze baali tebasobola kukuŋŋaanya ssente webuze lwaki they are not prepared resource mobilization omukulembeze alina okuba nga asobola okukuŋŋaanya ssente ezitali za gavumenti zokka mu mitendera emirala mu bifo ebirala mu baganda be mu mikwano gy'abaakoze ng'omukulembeze n'asobola okusaka n'abeera n'ensawo yaki abakulembeze abasinga bafeiringa kubanga tebakisobola ekyo kati okudda ku kya peace and security
people just want to be happy. Omuna Uganda akeera ku machanga kyayagala just kubeera ne ka smile ku ttama. Kubeera nga teyeeralikirira kyakunya kyakulya bulamu bwe. Abannayuganda kye baagala kyokka. Banaye nga nsiibula nja kusooka neebase Katonda omuyinza w'ebintu byonna asobodde okunkuuma ate nammwe asobodde obbakuuma atuyisiza mu korona tukyali balamu nziisa abantu bangi abafudde korona era nsaba emyoyo gyabwe giwumire mirembe. Neebaza abantu bonna abampagidde mu campaign mwanzizaamu nnyo amaanyi ne mwongera okunkakasa nti nange nsobola n'okwekkiririzaamu abavubuka bonna. Nja kusalutinga abakyala b'omu Butale bonna mu Kiwempe, Bunga, wano e Buziga, abatoba buli lunaku nga beeyiiya bayiiza abaana baabwe bayiiza ensi yaabwe. Abaami abatoba mu ngeri ya Kanaayo Kyani buli lunaku ne basobola okuyimirizaawo famire zaabwe, abakyala baabwe, abaana baabwe n'abantu abalala be balabirira. Ba ghetto youth basaamu nnyo ekitiibwa. Salute Field ghetto youth kubanga mwana mutoba. You've managed to shine your star n'okubeera nga mulemerako mwana mu mbeera eno buli lunaku nga temwandibadde ne smile naye n'oteekako smile n'ogenda mu maaso mwana embeera n'egenda mu maaso buli kimu kijja kyuka kubanga tulina program, tulina ghetto youth program n'endala nnyingi. Baganda bange bonna mwenna ab'ebuziga n'erukuli bannayuganda mwenna mbaagala nnyo. Nayimbayo n'akayimba nno bakayita Uganda kagenze ku airwaves. Mbagamba nti tugenda kubeera nammwe, tugenda bateeseza. It doesn't matter oba mwatulonda oba temwatulonda. Abakulembeze abakyalina obukulembeze obutuufu bagenda kukolaganira wamu ne buli omu kubanga Uganda yaffe, ensi yaffe, ate Mukama ffenna atwagala. Nsaba Mukama abakuume. Ng'okomekeza ku nsonga y'okuba nti ekisanja ky'emyaka 7 okiwagira era otusiibe tugende. Ku ky'emyaka 7 sikiwagira. Parliamenti ereme kweyagaliza nnyo. Si parliamenti yokka bonna mwali mukulebwa kansala oba ni bonna myaka 7. Nsuubira era kitandikira eyo kuba parliamenti neeteesa. Naye oba kiri wansi wonna nsuubira nti twali kirese emyaka 5. Omuntu emyaka 5 era abadde tumulaba ng'akola kikumala emyaka 2 abantu okutegeera nti oyo mukozi. Ate n'abantu abamu bazze mu kulembeze nga tabadde na mu parliament oba councils naye ng'olwedde mukozi. So tuleme kwongezayo myaka 7 okujjako ku mukulembeze w'eggwanga. President Museveni ye tuyinza okumwongerayo akoze bulungi. Tusobola okuleka executive President Museveni nga mmaliriza akoze bulungi. Mungu ye yamutuwanga kirabo. Bannaye njagala okubeebaza okuba nti STV mutukyazizza. Mbadde Asumani Kato chairman wa NRM Independent Sebo Tariq muganda wange bwe twawangaalya nakawa ne mu bukulembeze bannaye Tariq nalinga naye ng'era yakola bulungi naye nasanyuka nnyo okuba nti kati mulaba wano ng'aweereza Sebo program eno erabibwa nnyo abantu era bajagala nnyo. Webali kunkyaza na muganda wange abadde ateesa bulungi. Waliwo obadde olowooza nti ajjamu NRM naye abayivu bwe batyo akola analysis n'abeera nga yonna alabayo beba abakulembeze. Ayomedde nnyo ku kintu kya manifesto. Bannaye tugenda kufuna obuzibu twalowooza abantu nga mutalina na manifesto najja n'ayogera bwogezi mu mpaaka ne tumulonda. Awo nno tugenda mu katyabaga era mu myaka 2 nga twakasaya abantu abo tugenda kukola ki kubanga twejjusa. Naye njagala okuba nti nsiibula nga ntumira bannange bendi nabo mu kibiina kya NRM Independent Movement, mukulu Newton Muhanguzi, vice chairman Peter mwenna abeerubaga abali ku executive. Mkyala wange nakutegeezeza nti zijja ku STV ndowooza obadde olaba bulungi. Mkyala Naluwaro Rita kati yafuuka Rawuza. Mutabani wange Imurani Lwegaba ne Zamira Lwegaba. Nalongo Katongolo okuva ebuwaate maama wange mwebale nnyo okulaba. Somose Ali ne bannange mwenna abadde bangoberera. Sebo nkolera ku Fire High School ndi musomesa era nange ngenda kuddayo mbere nga nkakkalabya ba candidates babadde be baliyo kati ne classes endala senior 3 zijja. So ndi musomesa wa history ne Islamic Religious Studies. Bana mwebale nnyo management studio nungi nsanyuso nnyo okubeera wano wansanyusiza nnyo. Alhamdulillah tuyanziza. STV tukola ku STV. Sigenda kubanga suko walina bakulu sigenda kula bigambo byawe tutata Tariq gemanya era nga mbaza munabadde ku STV nga mutugobera kadde tugenda mu sports era nga
mwana mulizi John Sempejja mulabyeko mwali agenda kubatwala mu nsi y'ebizannyo nebaza benguzi nabo bonna Mansur ku kamera Donde John babaddeyo bulungi nnyo Jeff mu byuma ko tubadde Chris Husna Afeti webalanye balidde assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh